ori ku Mapo Media TV. Owama uli atabusi. Njagala okutumirako abantu buli njagala okwetu oku njagala okutumirako mwenna banange Aisha Kabanda naye wali MP ye mukyala MP gwe nakalaba okutwalize wamu nenga bonanja babu alaga I'm going to go to the police. Nero wachi siko zisomu kisa guno netu miraka haba tesi. Haba. Kino oba kye bayita okubooza ebizimbe n'enguudo
bayita okuddugaza enguudo oba okubooza ebizimbe. Bataata nze ebyange byampeddeko dda. Mwangamba maapu, genda mu Westani, oweereza abantu bonna, bonna abantu, balabe ekiri embalala, bakakase nti Museveni yabba bubbi.